Nazzi kuno wano ewaffe mu Buganda, nga bwe tulaba omuntu ali mu kukaaba, nga bwe tulaba omuntu ali mu nnyiike, tuzza muzze, tuwambaatira muwambaatiri, tetumwongerayo. Naye ate kyannaku nnyo ku mulembe guno, bwe tulaba omuntu ali mu kukaaba, bwe tulaba omuntu ali mu nnyiike, twongera mumukasukayo bukasusi, twongera mumuteeka munyala oba munnyo mu bbwa, yeyongera okukaaba. Oba osanga kyalibadde okko omuntu oyo tumwongere omunnyo oba omunyale mu kiwundu, yeyongera okukaaba. Naye ate ono gwe tuli okwongera omunyale oba omunnyo mu kiwundu wamuffe. Ku nsi kuno ebitukolwako njagala okubategeezaako baganda bange ne bannyinaze, si bye bikulu, naye baani ababitukozeeko? Ku nsi kuno ebitukolwako si bye bikulu, naye baani ababitukozeeko? Nze nsobola okuvumwa aba NRM baba batera okunvuma, naye ate ow'omuffe bwanvuma nekanga nnyo ne ŋŋamba kale ekivumo tekinnumye, naye ono akiŋŋambye ye yeetagisa okukiŋŋamba. Era ebiseera ebisinga obuseera obw'obuzibu, obuseera obw'ennaku, bwe buseera mwe twateranga okutabaganira ng'abantu nebaba n'empalana batya singa okufa, obulwadde, ennyiike, okunyolwa birema okubagatta, ng'embaga tesobola kubagatta. Baganda bange ne bannyinaze, ekisinga okubeera eky'ennaku ennyo, Honorable Muhammad Ssegirinya, ng'era muganda waffe abaakava mu kkomero most gye bakulungudde emyaka waginda bibiri, abali mu mukuba olwaleero bamuffe bennyini, baganda baffe bennyini be bali mu kumukuba olwaleero. N'obabuuza, kino kye muli mu kukola mugattako oba mutoolako? Kambabuulire, akakofiira kano ke kasinga otutaba ne bannankyukakyuka nga ffe aba National Unity Platform. Ng'Omukatuliki bw'asanga omuntu eyenagidde omudaali mu bulago n'amugamba Omukama mulungi, n'amuddamu nti obudde bwonna. Ng'Omusiraamu bw'anaasanga ow'entalabuusi munne n'amugamba nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, nooli n'amuddamu. Kakati kizibu nnyo okusanga omusajja alina entalabuusi n'asanga musiraamu munne mu takisi ow'entalabuusi, naye nga musiraamu munne oyo sente za transport taziraba, kondakita n'atandika okuyomba, era obusiraamu buno buhajihaji bwatamatama dda. Ono omusiraamu ow'entalabuusi buvunaanyizibwa bwe okuwolereza musiraamu munne nga takisi yonna emuvuddemu. Era singa omusiraamu ono ow'entalabuusi aneegatta ku bano abalala ab'amadiini amalala ne bavuma omusiraamu munne ow'entalabuusi, musiraamu munne ow'entalabuusi agenda kugamba ng'afulumye nti kale mbadde mmanyi bano bonna bagenda kunvuma, naye muganda wange bwe tugatta eddiini at least ye agenda kunsipeyaringa. Naye neewunyizza nnyo ng'ekimuluma si bigambo bimuvumiddwa, naye ng'ate ekiri mu muluma nti n'owuwe yennyini amwevumidde. Ekiri ku Honorable Muhammad Ssegirinya olunaku olwaleero, ti abasinze okubeera empagi luwaga ku kalina emuvuma, abasinga okubeera enkondo ku kalina erimu kuvuma Ssegirinya, ate bamuffe. Kya buswavu nnyo nti kalina ezitudde ebivumo ebyolekera Ssegirinya, enkondo ezigireze zamuffe. Oba osanga ne Ssegirinya yennyini ng'omuntu ekimuluma si bivumo bimuvumwa, si bigambo bimwogerwako essaawa eno, naye mmwe abali mu bumyogerako, mmwe abali mu kubimuvuma, ddala ye mmwe musaanidde okubimwogerako? Mbadde ntazaama ebigenda mu maaso mu ggwanga. Nze ebiseera ebisinga ekintu ŋŋenda okukyogerako naddala nga kyamuffe, nga nno nkitazaamidde ebbanga, nga nkyetegerereza ebbanga, naye ndaba nga waliwo abantu abamu abalinga abakutte emiguwa ate bajje Museveni mu kinnya. Baganda bange, ndaba nga walinga waliwo abantu abakutte emiguwa ate bajje Museveni mu kinnya, olw'ensonga Ssegirinya Muhammadi yakugamba okuva lwe nnava mu obulamu bwange bwadobonkanira mu kkomera, obulamu bwange bwakyukira mu kkomera, agalwadde gambala embiriizi, era baganda bange ndowooza ku nsi ninako obudde butono. Oli najja mu ddoboozi lya mooti, alimba alimba, kyokka nga wamuffe nga yakola statement, alimba alimba. Kakati nalirowoozezza nti omulimu gwaffe nga bannankyukakyuka kulabisa Museveni, si kumuwaayira, kubanga mu bino byonna bye tuli mu kwogera oba ne Ssegirinya byayogera tannawaayira ku Museveni. Ssegirinya yatulugunyizibwa mu kkomera, yayisibwa bubi mu kkomera, ebyamukolwako byamukolwako mu kkomera. Mwenna ekyo mukikola ki? Mukimanyi nti oli ne bwakusibira obusibizi mu kafaawo nga teweetaaye, kimala okutoola ku buwangaazi bwo. Najja n'agamba byonna byonna bivunaanyizibwa ku Museveni. Bwe ojja n'okola statement nti Photoshop, oba oyamba ffe oba oba oyamba mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni, nga tukulaba nga yeggwe buli budde aweereza eddaala erijja nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni mu nnyanga. Statement ezimukoleddwako oba ebikolobero bye byakoze gye biba bimusindise, tewali asuula Yoweri Kaguta Museveni mu nnyanga tudde. Ekisudde Yoweri Kaguta Museveni mu nnyanga mayisa ge, bikolobero bye. Naye ate omu ku ba victim abattoca abamaze mu kkomera emyaka 2 ewatali musango bazze bakugambye nti munnange twasangamu ebitatambula bulungi eyo mu kkomera. Oli najja n'akugamba alimba alimba, oba owa Museveni ddala kuwalampa kuvuunuka statement eno, oba omuwe muguwa, oba otwongerako oba otutoolako. Omulala ajja n'akugamba nti oyo Photoshop, Ssegirinya Muhammadi ebyo byalina ebikuyirokuyiro ku mubiri, oyo Photoshop. Enkya ate n'omusanga era ajja kukola statement ku Wangadya. Ekyemukola Wangadya kyennyini kyeyayogera nti aa bano aba NUP balima ensi, ti abaana baba tokyalinga, naye ng'ate mwenna njagala kibategeezako oyo lipstick simanyanga makeup. Waliwo ekikyala awo erinnya linvudde mu mutwe, kyagala ne kikola statement ku Masereka nti nedda oyo Photoshop. Kakati aba NRM bwe batutulugunya bagamba oyo Photoshop, kyokka ate n'ab'omuffe owaffe bw'avaayo n'alaga nti bannange wano ne wano ne wano ne wano ne wano mpulira bubi, nti oyo Photoshop. Mulimu neyakola statement gye buvuddeko nga bwe yaviira mu kkomera yali tali bw'atyo, n'omugamba ku myaka gyo tobeerangako na muntu kawungeezi ku makya ne bamukubikira. Ku myaka gyo tobeerangako na muntu kawungeezi ku makya ne bamukubikira. Ebiseera ebisinga ensiri bwekuluma ebutuka nkeera. Njagala okukibategeezaako, ensiri ekuluma kiro, obutuka nkeera. Mulekeraawo okwefuula abasezi oba abalogo buli lw'obalaatira mu buzibu bwa munno ate ng'ava mu nnyumba ya kitaawo n'ennyoko. Bw'oba toli musezi oyinza okubeeramu olulyo olulogo. Tulekeraawo okubalaatira mu bulwadde obwa bannaffe. Njagala okubategeezaako eri twavaayo eyo gye mwagala otuzza, ebyo twavaayo, then tuli ku kyabulamu bwa Muhammad Ssegirinya. Kya buswavu Ssegirinya Muhammad Mukama Katonda n'amuyita olwaleero. Bantu mmwe mugenda kwogera ki? Bantu mmwe mugenda kwogera ki? Muliziika, mulikaaba, mulimwogerako ebirungi ebyereere nti abadde muntu w'abantu, abadde ki? Baganda bange ne bannyinaze, nandirowoozezza nti ebiseera ebisinga tugezeeko okugatta oluganda nga tukyali balamu. Mujja swala nnyo nga muyimiridde ku maiti z'abantu bemuwadde muwalana. Munywanyi Amani Basudde yali agenda swala nnyo singa Stone Kasozi yafa nga bakyewalana. Ebiseera ebisinga n'abantu abo abatuziika ate be balidinga enfa zaffe. Essaawa eno Ssegirinya Muhammadi yeetaaga kubudaabudibwa. Ssegirinya Muhammadi yeetaaga kuzza ng'ate kikolebwa ffe, kubanga mu nkyukakyuka ffe baana ba kitaawe ne nnyina. Naye ate abaana ba kitaawe ne nnyina abaali mu buzeebuze, abaali muwambaatidde, Yeffe be bamu abali mu mukuba, abali mu muga agenda n'ensi kyonziira gwe. Kyokka ate ekigenda okwewuunyisa, ono gwe tuli mu kugoba mu kika, eri mu kika kya Mwami Zebidaayo bamwetaaga, kubanga n'oluvuuvuumo lusobola okuyita nti yali mwana waayo. Kakati ebiseera ebisinga gwe nooba oli mu kugoba ng'eri Museveni ali mu kwogereza ngaddemu. Gwe nooba oli mu kugoba ng'eri Museveni ali mu kwogereza. Bano abantu abasinga abamu ku bo abatudduseeko, ekyamazima ojja kwesanga baddusiddwa bantu ngaabo, kubanga eno ono agoba nti walya, naye ng'ate n'oli agaba ali mu kwogereza. Olaba bakuwayiririza obwerere gy'oliira eddala akafa omukuto tekaluluma. Kakati bakuwayiririza obwerere. Ono alwadde aki n'agamba ye nfaaki, kaŋŋende gye banjagala. Baganda bange ne bannyinaze, mugenda tumalako abantu. Omusajja gwe tuli mu kulwana naye mukwanyi mulungi, wadde ng'adaapinga ng'amaze okukozesa, naye ye mukwanyi muki mulungi. Kakati naawe gwe kano akatono k'olina oli mu kagalabanja, oli mu kukeegobako. Tubuuza ekyo ky'okutte patyayunga oba kiso ekyawulako. Era no mu ndaba eyange ndabanga mmwe abali mu kwawulako, ate simanyi oba mulina ekintu kye mutandise okutazaama nga nze bwe nkitazaama. Baganda bange ne bannyinase, mwategerereza nti Sewanyana tannakubwa? Mwategendereza nti babata babiri naye asinga okukubwa ye Seggirinya? Ebintu wabibyo abanga omuntu alwanira ensonga z'ekibiina oba ez'ensi oba ez'abasibe abalala nga bwe beerimbika, naye ng'ekifo kya Seggirinya ekyo waliwo akyagala. Babataaba naye ali mu kukubwa ali ogu. Luno lutalo lwa bifo, luno lutalo lwa bifo, obukodyo bwa bannabyabufuzi. Eh? Luno lutalo lwa bifo. Bano abantu baagala bifo. Ekifo kya Seggirinya waliwo akyagala, era nga mu bo mulimu n'ababadde baagala abo bavundire mu makomera, kubanga ebifo byabwe waliwo ababadde babyekwata, naye ng'ate yeekwata ekya Seggirinya yabadde ku swawiri nti ajja kulya. Kakati luno lutalo lwa bifo, waliwo ayagala ekya Seggirinya. Gwe weebuuze lwaki ye Sewanyana takubwa, lwaki Seggirinya ye target? Oli naakugamba Seggirinya babadde mu kkomera balya bikokokoko. Of course Seggirinya ye omusaala abadde akyagufuna ne Sewanyana, era nga bakyalina cheque, basobola osayiningira sente ne bareceiving kye baagala okulya mu kkomera. Otherwise bwe kiba nga ye abadde mu kkomera ng'alya nkoko, nga gwe oli bweru olya mukene, tuswikinge. Kati gwe genda mu kkomera olya enkoko, yajja ebweru alye mukene. Omanye ebiseera ebisinga nze neewala nnyo okwogera nga njogera ku bakwano bange bannankyukakyuka, naye ate nolwo lwotuuka nga olaba piraawo bali mu kumuyiwamu nfuufu, n'ogamba nno suula omuggo oyonoona omwana. Yensonga lwaki ebiseera ebisinga nsooka nentazaama nensirika, ndaba waliwo ekikyuka amu nembagenda mu kabokisi nti kino tekiwoomye. Bwe ndaba nga kigaanye, nga tuvaayo nga twogerako. Abamu bwe twogerako batera otugamba mwakajja mwakakola ki. Naffe Uganda etulumanga mmwe, baganda bange ne bannyinaze, ate ffe tubonaabona nnyo n'okusinga mmwe. Buli lwe tulaba ekikonzibya tulumwa, era buli lwe tulaba ekintu ekikolebwa nga tulaba kigatta ku Museveni tulumwa. Oli nakeera waliwo yakola statement, Museveni talina kyabaagaza mmwe, talina kyabaagaza. Nga Museveni abaagaza ki nga mmwe Museveni? Naye nga Museveni gwali mu kugamba abaagaza asse n'abatannatuuka mu ffe mu buzito bonna, abasibi abalala n'abatannazitowa kutwenkana. Nomubuuza, Museveni oli mu kumuwa kaguwa kumujja mu kinnya, ebikolobero bye byokutuyigga, ebyo byokututta gye bimusindika, oba ogatta ku ffe nga tulabanga gwali mu kugatta ku ye abalala abayita ba senior members Bakulaga nti gwe teri akuyigga, teri akunoonya, bo be bayigga, naye nga ku makooti be basookako, ate nga abasirikale babaawo, nga n'olumu bagenda ekigo ate gye balina okubasibira ekigo, nga bagendayo bulungi nnyo gye balina okubasibira. Gwe banoonya ye yeetwala gye bamukola ki, gye bamunoonya, naye n'agamba gwe ali ku mbirombiro, ah, abo ba Museveni nabira. Kyekimu kati ekiri ku Seggirinya wa Museveni wa muki, naye nga ye Museveni anaaba mwana wa ngeri ki? Oyo abeera n'ababa emyaka 2 ng'abasibidde mu kkomera. Gwe nkufuula owa Museveni, nkuteeka emyaka 2 mu kkomera. So nze nandirowoozezza nti nandazzeemu, naye Seggirinya essaawa eno yeetaaga kubudaabudibwa, teyeetaaga kusuula mu nnyanga, teyeetaaga kwongerayo. Seggirinya alinga ng'omwana essaawa eno, kaŋŋambe, yeyonoonedde mu mpale. Omwana eyonoonedde mu mpale, nyina yalina okumusiba nappi oba pampa. Kasita yogwana guno gulabe gwonoona mu mpale ng'abewaabwe, obusiru bw'abewaabwe, ani agenda omumulongooseza? Neyiba essaawa eno ffe tulina okusiba Seggirinya pampa tebannankyukakyuka, naye kyabuswavu nnyo. Yeffe tuli nkuli nkumwekubira. Nze nandirowoozezza tusooke biri tubiteeke ebbali, biri tusooke tubireke, tusooke tumanye Seggirinya butya bwaddiziddwa obulamu bwe, butya bwawonye. Kigenda kuba kya buswavu Seggirinya okufa, naye nga naffe twakontributinzeeko kinene ku nfa ye. Ogenda kulaba zi fake account, omanyi balina ezo zivuluja batitizi. Njala nnyo omuntu bw'oba olwanyisa itongwa, jangu nga ggwe totya, zinange nzija nga nze olaba ndeeta face. Era twabalabirawo yererere mukolerani? Kale ate bagenda kubuuza ffe mukolerani, ffe abali mu kutaasa ab'omunda. Oli naakugamba nti abalala bo bali mu kuvunda, bano bavuddeyo batya? Ebyo byonna twayitayo, ebyo byonna analysis twazikola, ewo ne tuvaawo. Kakati ekiriwo essaawa eno si kyabajja batya, essaawa eno ekiriwo baddiziddwa batya obulamu, tuwonyezza tutya obulamu bwa Seggirinya. Abamu ku mmwe Seggirinya saddaaka yammwe. Njagala okubategeezaako, abamu ku mmwe abali mu kuba Seggirinya, Seggirinya saddaaka yammwe. Seggirinya yalina bye yafiira mu ffe. Kintu ky'ebijambiya ekyo kyali kitagetinga mukuubwa ti abadde atuma Seggirinya atema ab'e Masaka oba Seggirinya kukkiriza ti ffe tubadde emabega w'okutta abantu e Masaka, nga ne His Excellence Bobi Wine ye komanda waakyo. Gwali wansi wa Bobi Wine wali oliwona, oba ye His Excellence Bobi Wine yali aliwona? So abantu abamu betaaga some respect where it is due, more so in this hard time. Simanyi oluzungu ndwogedde bulungi. Byebyo baganda bange ne bannyinazo. Wenjogedde obubi, ntera okubagamba nti nsabye obutanenyezebwa, era neetonda yenna gwe nkosezza. Naye ate nakugamba nga nze omufumbi wa pirawo omutuufu, siyinza kukulaba nakakebe kanfuufu ng'ojjoyiwa mu pirawo gwe nnina okulya, olowooze nti nnaakuleka. Eno National Unity Platform yeyina otutuusa mu Uganda empya, but National Unity Platform etegeeza abantu bagirimu, era buli lwokwata ku muntu agirimu oba okutte ku National Unity Platform. Abakulembeze abamu ate bagufuula omugano okukuba nga bakulembeze bannaabwe. Oli nakugamba nakola ne vidiyo, ba MPs temuyambye baana ba foot soldier, kyokka naye kansala afuna 5000. Nomubuuza, gwe ku miliyoni zo 5 waliwo foot soldier alyako 500,000 buli mwezi? Nze yeekolera itongwa.